olikuwa ya master omutuufu olwaleero tugenda kusiiga fu ataafunye fu simba layini nga bw'olabye manager Tata Sam wazza atugoberera manager Tata Sam jangu osooka ofune fu esigiri omwana w'essigiri ew'essigiri sembera manager Tata Sam yangu osiige fu ono abani amase asasulidde ku mulimu lindako webala kuzimba ekereziya wa Mukama zino sente sizaffe sente zigenda Vatikani ekereziya enkulu eriko ekituli naye nga tonnabazirangirira effe ery'omutwalo liri luddawo tusaba omusajja aleese sente zino manja wa Tata Sam zizaale zinnaazo afunisa olubuto nga teyeegase ate nga kigwanide n'okuteekwa kiteekwa namuwanda mulwande gwe wenna omusajja atagenda zimba ekereziya olunaku olwaleero naye kino sigatteko abani afuna omukazi abani aleese 10,000 tusaba agwe mu mukazi amuwe kalifoomu abani awumbutuke bamusala ensige yakono bagitunde abani yongerako owone ensige yakono obutagitwala faya mazzi atukula olima endongo ya Yesu soka tuzinemu faza asooka abawe vayibu ya leero tetwagala ngoli ndongo ya Yesu yokka abandi tetubawulira Omukama beere nammwe balabika baaseno boogera nga batalina maanyi abo bamanyi naawe aba aseno Omukama beere naffe bambi amaanyi matono wamma abamanyi abakola likodi Omukama beere naffe obanga kutiimu erina abalwadde beeremezaamu bwetyo omwezi gwe tuli mu gwa kisiibo naye nga bayibuli etugamba temumanaŋŋananga bayibuli ekyogera lunye omwana w'obulenzi omwana w'obuwala omwana w'obulenzi bwakigamba yensonga lwaki mu bulogi wabayo bayibuli sooka ogibikkulire munno omugambe wano wagamba temumanaŋŋananga ate kigwanidde okuweebwa n'okusaani mwekiri sabakristu mukimanyi Matayo 7:7 ekyogera nebe anko wange ne mami nenjukiramu bambi kati ffe abafaaza bano baba bali mu ekereziya tubawa ekitiibwa faaza enjogera ya faaza yawukanira ddala ku y'abapasita naye abapasita yanjawulo era bwe tuba mu kyaki faaza n'alaba endiga ng'eri mukuwa ginne waayo akanamba k'essimu nga balinga abeekwana pasita alabisa pasita ne faaza baawukana pasita ede okulaba nga bajento naga Omukama beere nammwe oyo faaza n'abali abasembanga balimu oluyayiyayi n'abalangira atya Omukama beere nammwe omwana w'obulenzi guyimuse omuki omutima ogulaze ery'omuka omwana w'obula gikwateko yenki bizinensi ebisabire efune omukisa gikwata gikwatako n'okuteekwa ki oyo faaza kati omulokole abalabe nga mulekanga beekwana mu kyalo bannanga omulokole yakweddamu n'ali eri amanya nti bano bantu bangawedde abeekwanira mu kyalo ne bw'omukomako n'omugamba pasita kwata buwa abane vayibu era atandikirawo pasita mulekolezaba musabe n'otuuyo n'omwana w'omulenzi odde n'omwana w'omuwala mu kyaki yange ku ntebe yeemu si mwana wa nnyoko tomulabako mu kika kyewammwe era olinda omusumba agimusabire gimusabe enki pasita mugambo ogimpadde enki bayibuli bwagikuwa gibikula abaloma ogibikula abayonaani kosa abafirisuuti agitegedde kwira yoseefu kumagezi kikuleegerezaamu oyo pasita niwe balaba linda babayani bwadduse bawusa kivugirako eroddoka kanyabaana erawulekimanya muzira nifaza abadde afumutuse sente zegeziya abadde ezirese faaza ayinza okwerabira ekiweebwayo kya kyaki
Kwolabira omwana w'obulenzi atalina muko gwa Musa. Omulaba otya nga talina muko gwa Musa? Aba munene waggulu, aba mutono wansi, so tabana kabina. Ng'ompulira ayogera ku jjala. Olabira omukyala atawulira muko gwa Musa ne bw'ogibootya omuliro. Omulaba otya omukyala? Omukyala obutono obwabumalira loozi tebuwulira muko gwa Musa ne bw'olyamira. Omukazi omumbira Suzeni Beki tebuwulira muko gwa Musa ne bw'olya kaziire. Kosana bana abalina amabina amanene ngani n'akasalini kuusa. Tawulira muko gwa Musa ne bw'ogibootya omuliro. naye oba Musa omuggo gwe yagutemawa? Buli omuggo olya muko gwa Musa Yagukuba mukuba wataalikuwa ku mazzi. yagukuba mu mwala mu nnyanja buli kimu nekyeya. Mukasa togendayo ku nnyanja okusigayita omuko gwa Musa. Leni tuli mu kisiibo. tuli mu kisiibo abantu abalya ssente bannaayo mwebale kulya ssente. Omuli wa ssente tagalyosi. Nze mbadde manyi tetugenda nabasanga ne bannaye mwekuuleko mu bugalo obw'amaanyi Beebale kwagala kifo ne mujja wano ku lunaku olwagundi olwa swawumu n'okwagala komenti. Swawumu zakwataganye kati twakizuula abasiraamu be basinga otuwagira. abakati kino bawagira wabalira kuyita abasiraamu basinga okutuwagira. Ate abasiraamu buli bwe tutuuka mu swawumu ennyama esigala ku midaala. Buli bwe tutuuka mu swawumu ebyokunywa byaffe firiji biziba zijjudde. Era ne tugamba nti bwe babinywa Baana jasiti abaana ab'obuwala be babatwaliriza omusajja oyo omukama beere naawe. jangeko otwaliddemu ssente zajja Mukama mulungi ekiseera kyonna. n'omuyaayo yonakwatako oyo Kati abakazi bagamba nange oyo. ana otuuka eyo n'okubira munno amanyi Aisha yakula kifuba. Bannange kanyama gwe watutte Bannange kanyama gwe natutte tujja tukutwale mu ddwaliro teyakuddeyo akataago. kataago kaawo olina wali eri aweekeera. Talinamu. Bannange ekibiriga gwendiko kasoda ke yamulidde. Nguze faani mpulira omuliro. Ng'omutono kyakola munne omunene aleeri Alani ekisibo kituwuwa ne tujja kimalako. Omusiraamu agamba insha Allah. N'ebyatabuseemu Loni. Loni okimanyi tino abafuluukinga omuceere gw'Abayisiraamu baatuuse ne mu Bakatuliki. mu Bakatuliki ate bafuluka Bajja baagala bugaati abayaaye. wamma mukyaki egaba obugaati. Nabanoono jjukira waba onoofuna akagaati osooka n'ojja ne wejjusa ebibibyo. Oluvannyuma n'odda n'osembera n'ofayo akaki. Kati ate jjukira baba kwakagaati twaza alina ekigambo kyakubuuza si luno ng'otuuka bakuwa bwitagaati. naye gakulaba eiza oyinza okuba ofuluukiriza kafuluukira amanyi nti eiza oli mukatuliki omutuukivu. Abakatuliki bwe babagaba akagaati omusimba layini era bakugamba kitwale gwefaaza gwe faaza. Ekigambo kimanyi kyabuuza abuuza akukyabuuza efaaza bwibawa okutambula saawa yakulya kagaati abantu bagwira layini y'obugaati. omukristo mukama mulungi maama Maria akuume abeerewo saawa yakusembera oli mukatuliki omukutivu. ndi mukatuliki omukukuti. Yesu yazaalibwawa Yesu yazaalibwa Isirayiri oli shiwasi Bethlehemu. kwebyo ebibiri naye nga Evvu lye tubasiiga likolebwa mu ki era livaawa. evvu balijjamu musigiri. Genda osome Mirembe Maaliya 8:5 osiibe omwezi mulamba omukama akusonyiwe. Genda tamulemeza N'akamumwa takamuwa naye amulaga ekyokukola dde nga mutuukirivu. kati omusiraamu Abasiraamu essaawa ebeerenga yakulya muceere siibulukuka siibulukuka pirawo ali ku musigiti
atambula ate abaana bayiza abasiraamu omusiraamu mugezi ku muceere gwe noona afulukinga omuceere mugezi mu kufulukinga abayaaye bagenda mu owino n'agula ekkanzu n'agula enkofiira n'afuna ekisiriza nakiteeka ano nga sigida alwanira muceere ate omusiraamu ne babaga omuceere ate abakonkodde bwayitamu okumanya nti ono omusiraamu wasimuki omusajja asena omuceere aba mukambwe maama nnyabo kakitwale sawa omuceere kutama saawa yakusiibulukuka tetwagala atali musiraamu mulayiri tuli muswawumu mwana wange beeramu tugenda mu kusiibulukuka bw'obadde wali musiraamu tomuteeka mulayiri umaru tote salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu toteeka muntu atali musiraamu mulayiri omuceere gwe nnine wano mutono nnyo sindika asooka saagala atali musiraamu mulayiri sindika asooka yanguwa balina irimu zebaku kumba abayaayi nabo bangi eno bepanga baga mugende atali musiraamu tomuteeka mulayiri omwana mugende omulina okuba sindika musiraamu yekka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam wa barakatuh. Oli musiraamu? Eseka. Wasiibye? Eseka. Amanya go kwani? Amanya go kwani? Isma Hamza. Isma Hamza oli musiraamu ddala. Okakasa oli musiraamu? Ye musiraamu. Kaana beko. Ngaya ne kusanga nga toli musiraamu. Allah Akbar. Owedde. Musiraamu. Ikwe atali musiraamu tomuteeka mulayini teeka weso wanu. Nkuweeko ku byokunywa? Yes, sir. Naam. Naye olabika nga atali musiraamu. Atali musiraamu tomuteeka mulayini. Sindika owokubiri. Mwana nyama nyingi musemu watu tumekia wafaa sindika omuntu omusiraamu mulayini. Halo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa barakatuh. Oli musiraamu? Naam. Amanya go bwani? Aganga. Papali. Ogambye ekwani? Papali. Papa musiraamu? Ya ali bilio. Kuliko ali. Naye goli musiraamu? Naye omuceere abagutwala muli basiraamu? Kangabe. Nakayingira obusiraamu. Bwate bagenda kuntayirira somu neyingirawo. Okakasa oli mukomole? Kiringama naye bade bakunsala somu nesonga bajja kunsala mubudde. Itebikogeza ebyo na just while nawe pego tekawembeera. Osalira ku muzikiti ki? Fangoni masikidi makimbye. Oli wa fangoni? Masikidi. Yogerayo irimu ezo? Irimu. Omuceere si gwabwerere. Yogera irimu bbiri.
Una mapati una wafu. Na swaipuana. Jake kofi. Seko usia mtutukida kujamu. Jake kofi na mwana kwenda bebi olina. Na unanizamu. Kugambye jake kofi na nda bebi olina. Seka jijeke kibishigende juu. Musiramu mbulira chichi oli musiramu. Kwe. Obadde olira sita. Olira sita. Seka Allah ayagala kiri mutima ayagala byakungulu. Seka Allah akabajamu ngabo. Sigenda kuwa mchele. Seka ogenda kumba wali tokera kumba wali. Sigenda kuwa wali wa bantu abasibye. Sigenda mukuwa. Katokui wali nokumba wali. Ogenda kumba wali tokera kumba wali. Ogenda kola. Hali yani? Champion of Buddha. Oyitan. Ogenda kumba wali. Teka wesowani. Zira. Omuntu yajjirwa ali emisiki. Simanyi oli mpalasa. Oyabayo n'ebintu byaffe. Muyibwendabira amayemba yeyazo. Siri wa palasa. Amayemba yeyazo. Teka wankuwa omukyere. Nyiga ebifu 8. Omuntu alabye ennaku. Ne ali munyiga ekikiki. Ali emyalimanyi. Gyali mwana. Champion of Buddha. Abasajja baasiibye. Igawani nyama. Oyanamwe kwiwa binyo. Nekyaffe Gaza. Bannange. Olukati abaasiibye bali eki. Omupe nyama tomba nyama binyo. Totute byakunywa. Tulina kumujaye. Naye bannange Umaru atali musiramu tomuteeka mu live. Omukyere abaasiibye bagenda kulya ki? Bannange omuntu alabye. Omukyere guweddewo abayaye ne bagumala busindika omulala. Omusiramu mugezi mwongeremu ati mwana agezaamu. Naam. Sindika omulala. Naam, akuli muslimu. Mina kuja saa hii hakuna kuleta mchezo wewe. Wanasema manaimba viatu ya Waislamu kwa msikiti. Mina kuja Mombasa saa hii. Hakuna kuleta mchezo. Uwapige wewe buduchi yangu jikapu mpaka ziliko mzima. Hatari mama nyabo. Atali Muislamu tukutaka fulani. Mina maliza Muislamu kwa saa hii. Mina kuja Mombasa. Bana bimba viatu ya Waislamu. Wacha wewe. Tia mchele hapo. Bana, kato mchele kuonda matwala. Unataka kupigwa bunduki? Tia mchele. Yongeza mimi. Tia soda. Kwa mkwao. Abasibi bagambe ki? Sindika omuntu omusiraamu mulayini. Bannange jala jalalo paka Allahu akbar. Ino sikiraba.